Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Tugendeko mu ndobeso. Nze bampita mukujja wa biti mu ndobeso. Nze kuulira muganda wange. Nakintaka kuzuula muganda wange. Naye n'omukozi wange waka wano. Anyambako mu nnimiro mu nte. Wanje? Ng'anyambako mu nnimiro mu nte. Naye mabegako awo yagenda n'aliko okudda emmere yange. N'aliko okudda emmere? Naye mugoba. Bamuyita Kigongo muvubuka oyo. Ate mpulira amawulire nti alina enkwatagana ne mukazi wange. Njagala kumanya nkwatagana ki gye balinawo kati awo. Yali akola ngaba n'abaana abalunda ente biki kulima mu nnimiro. Abo bwe batyo. Kati ate omukazi enkolagana kijja. Njagala okumanya. Kale bw'onaayogerako n'omukyala. Njakogerako naye. Kale beerako okusimu tovaako. Kale si. Hello. Why? Wanje? Ze Kigongo. Sisiri. Ngobadde simu togikwata. N'abamanya badde neetutereze. Nange wendi sirina buzibu. Owange tewaze. Wanje? Owange tewaze. Okakasa. Olimba. Kulimba nakulinze nabadde wakana nkulinda. Atotya. Kati olongo nindiddewa. Ng'olabiddewa mangalu. Ewuwo osula. Olabiddewa. Kati era ogenda kujja. Olwaleero? Nzijjayo osanga mmeka? Ndala kujja mani. Ssaawa za kawungeezi. Kujja kujja. Tobe busy. Tobe busy. Asijja kubeera. Kyanjawulo kiki ogenda okunkolerawo? Kiba kyanjawulo ku bya bulijjo. Wanje? Kiba kyanjawulo ku bya bulijjo. Kati onanfumbira ki kuba nnyinza okujjayo ng'enjala ennuma? Nyama. Sure. Nzije na oyagala kundeeta nga nziruka anti ennyama. Nyama tekudde. Ati nno gwe nkulabye ngenda kukuwasiza ddala ebya ddala. Wanje? Wanje wamma. Ate simu ebadde ki? Waliwo abadde mpisone. Obadde omugamba nti ki? Hello? Obadde ogamba nti ki? Mukazi mbadde nkugamba ki? Nti obadde ongamba nti nagamba dde okole ki? Wabula gwe
Mbako. Leka. Kishate. Kyekigenda maaso. Naye abakazi lwaki temutusonyiwa? Uli omukazi wayogera n'omusajja yali ali awaka asaawa akola mu nnimiro atandise okubba emmere oba agitwala oba gitunda awoono ssente kakiwulira bw'atya era byonna bye bimu kubanga namwe mutandika abasajja mutandika abamu mutandika okuzza mu kyama abakozi abawaka era namwe muwomerera abakozi be batuzza mu kyama ffe tubazza mu kyama kubite ffe ekintabuli eky'omuzika ekisinga abakazi mutusonyiwe mugenda tutanga tetunafa obwenzi bwabafuukira obwenzi temumatira nukama nti naye bannange ono gwenkoledde buli kimu kakati emmere ate yagibba bagibba bannange kuba kati endobesa eri mu ddire ekwata mukyala naye n'abasajja temutudde bannange abasajja nno bannange obwavu nno butulemesa okugenda naye mwe buli kiseera mulowooza bwenzi nemutusonyiwe temututta nga tetulwadde kati oyo kigongo kaba mukuba ogwo omugongo gwafunyira ku mukama we anti ye kigongo bagenda mukuba n'omugongo gwe wetere eddala baneewulira omukazi bwe yererejja muuku bale kuweereza ono Jennifer Timu no stress obalabye bajja mukuba omugongo gwawetera ku mukazi wa munne bannanga abakyala baagala ki oyagala otya omukozi wawaka ne mu nnimiro bannanga abakyala mwewummuzeeko mulimba naye se baleese endobeso kasita okitegedde kati salawo ekitakambaga kupeera n'entula nze maama Jackie wano ekitaledde maama Jackie otegeeza ki tepeera likaluba entula egonda basooka kwabulanga bulijjo zikusooka abeera namama okota eno mu mpigi taata olese endebesa eyo taata wange omukyala omuwulidde bwandanga ekkovu nkugambye yenna asikondoka omubuuzizza nti ogenda kuntegekerawo ki ekikulu nnyo onompa ennyama Namingo Rebecca ekatooke ya Kyato ayo omusajja akuuma lubugo lubaale mubbe mazzi baaganaaba dda ezo ze ŋŋombo ze mukozesa bakazi mmwe amazzi baaganaaba nze mpulidde kapya nange kapya mugaba naaze nnyo kasita omusajja akitegedde omukozi si yabba emmere omukazi yabba emmere n'agiwa omukozi wabula mukunja ko kawedde mudda tunukudda waka ku lujja kasama mendaba mubikola musoni wonna mirimu esta ono kikonyoga ekisule naye mbabuulire ku ndobesa eyo kyendabyeko abantu bano okuleeta ebintu bino biri sayidi zombi sayidi y'omumwami okuleeta abantu abo abayambi awaka kibakikemu bana b'obunafu bwammwe obuli wakati w'omukwano gwammwe buli muntu n'abukozesa kati bambi omukazi ndaba balina bwanaakola ki kaweddemu tugezeze mu kabbo ka muwala omwana akubuze mu maka ogenda okuwulira nnyazaalawo agamba omukozi owawaka weetega omusajja kati gwozaala ate oli biganye omwiwulira oli mu ddiiro okola ki nange numbisa sezaala mamba omuwala nonoono gwolaba omusajja yatazaala oba owulira ngu oyagala okusigala mu famire eno lumba sezaala